Bwetwogerera nga Rema Namakula avuddeyo n'abeera ng'ate ayanukula abali mu kumutemako omugambo. Jjukira nti no Uncle Bin yavuddeyo n'alyoka agamba nti Rema Namakula ayina Omunigeria. Mbw ayina Omunigeria agwayagala mbwera Farida Ndawusi ye yamumufunira. Okitegeera n'abaakaawo n'abayimbi abalala be yanokoddeyo. Kaakati ate era n'olugambo olutambuzibwa lulaga nti no Dr. Hamza yafuna dde omuwala omulala oba Hakke ey'okubiri ng'ono bamuyita Zahara. Kaakati no Rema Namakula avuddeyo n'abeera ng'ate ayanukula aku bimwogerwako. Biibino. Koko ogambye. Bwekakubulire ebyadda. Owulira ekigambo nga bakikwogeddeko ogenda okulanga Rema oyo gwe boogeddeko are even more interesting than your real life. Ng'olabira ddala yakoze atya yagenze n'akola bw'ati otyo naawe n'odda mu kamooli n'ogamba kaninde ekijje bazzaako ekirala nze ekyasinga okunsesa nno ne baleeta gwe wali okiwulidde nako naye kyaliwo myaka gye egyedda ng'okyali kawala kato kale katimbo kyennyo naye kakati mba ntuddeawo kyali kigambo kimu. Rema yakudde walukagga laptop lwalukagga mbu abadde agenda okukwana Rema n'amukuulako laptop nze bannange kyolina okumanya nze abantu oba mbanguyira okusalako ekigambo mulimu omuntu nga banguyira okusalako ekigambo kuba natunuuliranga waalu okitegeera Rema ne ŋŋamba bakwataganirawo kati ono ate akuula atya laptop mbw awo ng'ali ku yunivasite kati munaye Rema agamba ayagalayo laptop koye mwanko waalu n'aleeta engeri gye yalinawo ssente awo ate okugamba ebirala ng'ate tokkiriza nanga kati ate okudde laptop yange kati waagwana kati ze story z'otira nawe n'owuliriza n'ogamba yo okay nga bikusesa busesa but it's the price we pay. Gwe muwendo oba gwe mutango gw'owaayo olw'okubeera ekyo ky'oli. Bwetweyongerayo olutalo Rashira Gashumba kw'ossa ne radio presenter Evelyn ate lunaggwa kaakati nno wetwogerera nga Evelyn DJ Ayanukudde bibino agambye Shira Gashumba nkubuulire weeyita mukazi naye bibino onoowulira ffenno wetulindiridde ekinaddako. By the way, I dare you. Listen carefully. Todanga Shira Gashumba okuyimirira n'ogamba mbu nsobola okukugobesa omuntu gwe baago basobola okugobesa omuntu. Can someone fire from outside? Resigned. Oh, sure, guys resign. Omuntu gwe baago asobola okugobesa omuntu. I know NRG can fire me, but only if I'm not doing my job, which you want me to stop. Because you're going to be going around about. Only if I stop appearing or stop coming for work like you used to. Take it. But it's not going to fire me because of you. And I dare you. I dare you. By the way, stop scaring people. Stop scaring people. Get out. Stop scaring people. Stop being a bully, in short. Because you've been in this industry before, you know people, I know, and I appreciate the fact that you have social capital. But because you have social capital, do not bully people. Don't scare people. Do not. Some of us may not be having fathers like yours who went out to get for you gigs, but we are hustlers, and the good Lord can never forsaken us. Haso atuba mukatonda nagamba lolo because twakwana ate kati baba talina bazadde fawasinga nofuna emikisa. I went to school namaliriza okusoma nina degree ku Makerere University. I don't know about your degree, but me, I have a degree. It's not something for me to talk about, right? No, I don't know about her, but I know I have a degree. I don't know about her, but me, I don't have a degree. I went to school without a father, without a mother. My grandmother. So, but take it away,
okutisatisa abantu because you've not brought me up to here. You giving me 1 gig, you make it look like as if, oh, you've been here since my journey. No. Ate by then normally mugokolo kwa host. Sigama mbuye permanent secretary, no? Ate nechera, olinganga chikatika lefenda tukolerayo. Ate nechera sigwa sasulaba MC bonna. Sasulaba kola ku night yo. Stop saying you're the one who pays MCs at governor. You don't. Stop lying to the world. Babamuloza niba. Gene mnonyeba MC bakola ku governor, ate bakola mu night ya shira, mubabuza ni abasasula. Echirala, we are all MCs, we are all twenkanakana. The moment you enter in the bar to work, we are at the same level with the bouncers, with the waitresses. Kubanga bakama abo clients we bajja and they need something, they're gonna ask Sheila. Like, oh Sheila, my bottle has not yet arrived. Sheila will be the one to run around or call someone. That makes you like oberanga omanyi films z'abazungu zine ziri mu mbono ye headmaid. Bamaid banji but ono ye headmaid. Abayanga bakubira. Kubanga olaba sops z'abazungu ezo okugobera obuzanyi. Obera well, you know, alinganga, she's like the chief waitress. Let me say for lack of a better word, the chief waitress. Kwa katomgaga tagenda vile gana spending a million ya satu. Akukambe shida, I need this or chikola because she's your boss. You're bossy. So you're not a permanent secretary. You're not a president. Your job is a good job because you get money, but it's not the best job. Dr. Sefko Mukambwe oluvanyuma lw'okukola munange konsati abayimbi abamu be yateeka ku posta ne batajja avuddeyo n'abeera ng'ate alangidde Rema Namakula w'amaliriza okulangira Rema Namakula munange ate n'abeera ng'alangira Justine. Alien skin teyajja but which is okay. Nze kasita namubeererawo n'enkima award ye n'engula tickets ku lunaku lwe mbadde nga mpika endongo ye. But teyajja, it is okay. Naye Katonda ajja musasula simuyinaako obuzibu. Just tubagamba mweberere mu mwana ba TikTokers mutuwe some respect. Mwagala nnyo tufuula a joker. We are not jokers. We are in the real business. Okay? We promote your songs. Respect us, please. Respect us. Rema Namakula Rema tayamba. Ekyo kimanyikiddwa. Ye yemanyi kasita yafuna Hamza yamala. Abatula mu challenges olina mwe kubako nyonga Scott n'omukomberera paka mu kabino kubeererawo. Koko oyo Koko mubulire gena nga yeegaba oyo naye tagattako. Akali awo nako kafuka kamala yaka ku TikTok asanga yazina tokanyongeza yamu yadde eddakiika kitegeera muli basajja babi nnyo notunulira Justine waneno twagendeyo eraziba ebala ya chali wange ne tukuwa mulimu gwa $5,000,000 mwasoka na kubba sente ne mwefuula nga muganya okukola nga opalapalanya nti manager wo yatute sente bichi tomulaba tomumanyi ate nga oyo manager wo wali obeera naye ne mwagala okubba millions zaffe ne mbalemerako ne mbalaga amazima paka era wakiriza noja no performing ku eraziba bwe mwa performing omugaga yakuwa $5,000,000 towampako yadde 2 nozinyuka obutako n'ofunta n'ogenda mu bumpi bwo omanye ekyakuyimpaya gwe ka Justine omanye ekyakuyimpaya mutima gw'omubi omuntu n'akukuleetera omulimu gwa $5,000,000 n'otamuwako yadde 2 n'ofunta obunyuma ng'ogenda ate n'akuyita ku kivulu n'otajja muli babi basajja mmwe ne weerabira akaseera ke nakubeererawo ng'oli mu depression nga waneno prima mwekyayine prima wali mu depression nga toyina yadde n'omuntu asikyasa okukolera challenge nga ne prima gwe wali oyita prima yakukyawa yakkoowa nga muba mu njaga muba mu ice nenkubeererawo nenkutwala ku Central Properties nenkusekendinga ne bakuwa sponsorship ko kyekivulu kyowakola ng'onaatera ovaako ddala naawe n'ogana okumbeererawo abantu lwaki muli bazibu abantu lwaki mwerabira nze obanga okimanyi nali nkuyambyeko bwe nkuyitanga mu byange jangu bunnambiro otajja mba nja kususa kuba abantu mwafuka bakukaliramu kaakati nno ne Fik Fameka naye bamulangidde bibino posta yange nenanga ate wakeera enkya nongamba toli musanyufu bulwaki enkulaze yet you allowed me to take your picture on my poster. How much money have you ever paid me to work for you? How much money have you ever walopadeko emitwalo egisuka 2 naye abayimbi kiki mwe mulowooza ani alibawagira nga mutemuwagira singa wafiirwa abantu ne batakubeererawo how would you feel?
nzo omuntu yatambula nezija nekuzikira nako ng'ofiiriddwa. You think how much fuel did I buy? Najja nekuzikira nawayo amabugo ga almost 500k. Nenkola ne speech naye basajjamu muli bazibu, basajjamu muli babi nnyo, basajjamu mulina emitima emibi. Fikfa maker, I'm not happy with you. Nsaba Katonda kuba ebbala ye ey'okubiri. Nsaba Katonda kusasula ekintu kye wankoze. Nonzikiriza okulanga ne weekyanga n'ogaana okumbeererawo. Nsaba Katonda kusasule. Bw'obanga mu mutima okimanyi badde nga nkukolera challenges za bwereere. Nga nkubeererawo nga kyaliwo. Gwe n'ogaana okumbeererawo ku lunaku lwange. Nsaba Katonda akukola ekibi ekisembayo. Sijja kuwemula, sijja kukuvuma. Naye nsaba Katonda kunsasulire. Nsaba Katonda kuwe ogubonerezo okukyasinza okuba ogunene. Abayimbi mweyisiza ddala bubi bannange. I don't like the way you treat yourself. Never come back in my box mu nsaba challenge. Never pretend. Era olulala n'owendibanga nkuyise tojja. Nze wantamye wansimye. Tubayamba, tubabeererawo, ne tukola challenges zammwe nga mwakatya nnyimba febe mutokolowoozaako. Bwe zikuba ne tubasaba naffe mutubeererewo temujja. Kaakati sebo beera n'obwasitaabo. Nze obwasitaabo tebukola wange nga tonsapootinze. Obwasitaabo tebungattako nga nze tongattako. Nze okukolera challenge sina kyenfunamu gwe afunamu. Bwe mba nalikoledde challenge ezisuka ennyimba zo nga 3. Naye nga gwe tolina kintu kye wali onkoledde tombeereranga osiranga ku ssente zo. Tongattanga nako n'olunaku lw'endinazi ojja obeerewo charity n'ogaana obeerawo gwe nga twakubeererawo wano ng'ofiiridde. Ne tukindiga engendo ne tuziika. How much money did you pay us? Netukusaasira. Bameka abakusaasira. Bameka balina zi blue tick abakubeererawo abakusaasira yadde okujja ewuwo okuziika. N'okola ennyimba ne tuzikola. N'ofuna obuzibu ne tukusaasira. Ne tusupporting and contributing financially, emotionally, physically. Bireke. Toddangamu nakumpeereza message ng'onsaba challenge. Mujja mu inbox zaffe nga muzunga nga mwakata agayimba gammwe nga teganyuma. Teri agamba ne faba siru. Febe mutwagala support nga ne tugatuulamu. Temulina bwakabi bwamu nga bwe temugata ku community temugata ku society. Mwagala kimu kukola bukozi sente mbanga. Naye temuddiza. Abayimbi ab'ekikula w'ekityo nze wange tojjanga ubireka. Mama. Tunatyanzikiza tunasula banze wanyiziza wantamidde ddala. Era toddangamu okumpeereza message ng'oŋŋamba mbusimayo nkukolere challenge. Omuntu nenkubeererangawo nenkukoleranga challenge nenkukolera kino nenkukolera kiri gwe n'otasobola kufunayo yadde eddakiika 3 ojja ku kivulu kyange oyimbe kati olomba mu biki ebyo bya kisiru mwana nze obwakabi bwammwe temubundeetako bukondi wakabi bundi wakabi ani akufudde owakabi mwerabira nnyo gye muva mwerabira nnyo emisingi gyammwe ani akufudde owakabi I'm part of your journey. Mwemulowooza industry erimu bayimbi bokka industry erimu abayimbi erimu ba MC erimu ba DJ ba influencer ba TikTok bonna babeera mu industry and they all must be valued. Mwana ng'oluyimba lyo terunafuka hiti weebuuza ani alu-influensi nze gw'omugaseeko ki ffe twabakoowa okuzungira mu inbox zaffe nga temutugattako bw'oba okimanyi influensa toli redde mugattako mubeererawo mu buzibu ng'akwetaaze toddangamu muzungirako mu inbox ng'omusaba challenge ate nga tomusasudde. Abantu bagambe mbuuza ategesa abayimbi abatajja kumbe oli nayogedde naye n'azikiriza n'omulanga kati olwo tuba mu biki mwagala nnyo batendereza kati baako kyokolawo Jije nayo kulira ntami. Subscribing, liking, lekawo bakabwawo mu comment section. Minister Justine Nameere tagwayo. We babadde ku NBS mukwano yabadde omubwati mukyalo omubwati naye nga taganya na balala akwogera. Katuwere nga tukuwa akatambi. Ola kukiriza ojawa no buzebuze gwanga because you want cheap popularity. I want to state my I want to stand teka yogere teka honorable minister of local government. I want to yogere teka can you shut up and state this I want no kungu if you want to moderate boya galono wabalekana kubanga tugenda kubeera ku gundi yakuleka tetulina tetwali gundi yakuleka baba no moderate. It was my time. If you want to shout, no, did you get it? Be quiet. Kungu sigenda kukiriza ine gwanga twajja kutereza no and we shall make it a function of we want to say one no say yampise bobo yagala promote program jimuwe otherwise I'm not here with waste time amateka gali clear no amateka gali clear wano kumala budde bwa bwaba yagala if you want to moderate I'm not here to waste my time. Kati tajja wano kuturekana bulekani. Is she the one moderating? Thank you, Honorable. Yeah, I will point at you. Thank you, Honorable. I will give you that law. Stop misleading the country. Thank you, Honorable. Kungu, let me tell you something. General MK wano yachogera. Tibuno buchip popularity bw'abantu. Bwe tuludde nga tu entertaining nga bwe bonoonye. Adam, if you want to moderate the show, I am giving you the law. Moderate the show. Buno buchip popularity bw'abantu bwe bonoonye gwanga. Sirina time yo nakukola. Teeka nkubuulira licensing bodies eziwa amabaala gonna
licenses kuba kimanyi nti wali licenses ezo zirina authorities mweziva. Adam, One of the conditions amabaala then you moderate the show, otherwise size kubeera wali kuleekaanirwa temugenda kuwacha wewe eno si kivulu. Anyway, kungu kyembadde ngamba abantu nga tetunaba kufuna interruption eyo nti tewaliiwo tteeka lirambika diwonywa mwenge weeriri kyova olaba nga bw'ogenda mu bbaala eri ku Sheraton wali ogisanzeeko ng'egaddewo oba eri ku Africana ziggalawo okiraba. Ekirala tayimu y'okukola eriwa wano tokola gwe kungu essaawa zino teriyo beebase. Kitegeeza nti ne ku ssaawa 3 ez'okumakya eyinza okubaayo abeebase ng'ate abalala bakola ki? Bakola. Basikali bakola kiro. Eri ababeera mu leave, eri ababeera mu transit nga Uganda bali mu kulidde bayitamu buyisi. N'olwekyo ebirabo ebimu ku byatomera ebbago lya mukyalo Opendi era ne lifa. So nze ndowooza nti ebintu ebimu biri mu tteeka olwedde nga bwe nkugambye, ebirala toyinza minisita tayinza by letter tayinza kukyusa tteeka eririwo, tayinza kukyusa kugeza ddembe liweebwa ssemateeka mu by'okutambula. Ekya betting etteeka erifuga betting lyo weeriri eri regulating ku ngeri betting obudde bwali. So nze ndowooza nti oluusi waliwo kye bayita mu luzungu nti okukasuka omwana with the bath water, nti oyinza okukola ekintu ekituufu ng'oyagala okukola kintu ekituufu n'okikola mu ngeri enkyamu. So bwe kiba nga kigenda kukolebwa ebimu biba byetaaga kuleeta nnongoosereza so si kiwandiiko kibaluwa. temusobola kubeerawo nga n'ekintu ekitegeerekeka kuleekaana buleekaanyi naye wano tobeda tesa bulungi tuliziganye nja kusaba waliwo ebintu Gavumenti munnange emaze neeyanukula okusaba kw'Abadiventi. Mukama yeebazibwe bannange Abadiventi ffenna we tuli tubeere ng'ate munnange tusanyukira gavumenti eno anti Abadiventi tugenda kubeera ng'ate tulongoosa ku Sande. Okitegeera kaakati bano ab'amadiini amalala bo bajja sigalayo balongoose ku Ssabbiiti, naye ffe nga omanyi nti no ku Ssabbiiti tuba tugenda ku kkanisa, tujja kubeera ng'ate tukola Sande oba tujja kubeera nga tulongoosa Sande esembayo mu mwezi. Katubeere ng'ate tukuwa akatambi kano. President yatuwa okuwabula n'agamba nti aba 7th day tubawe ekitiibwa. Amiina. Olunaku lwabwe olw'omukaaga tuluwe ekitiibwa nga abantu bonna bwe tubawa ebitiibwa mu nzikiriza zaabwe. Naye n'agamba nti tusaba bakkiriziganye ne gavumenti nti okuva ssaawa emu okutuuka ku ssaawa 4 abantu bakkirize tebakola aba 7th day naye okusaba kutandike ssaawa 4. Era njagala okubasiima olw'okukkiriza n'okussa ekitiibwa mu kiteeso kya President. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amen. Era n'asaba nti aba 7th day bakole ku Sande. Amen. Era nsiimye bwe mukkiriziganyiza n'ekiteeso kya President. Amiina. Nti mmwe kubanga ekitongole ky'ebyobulamu kyatulaga nti obuyonjo bulamu. Kulw'ekkanisa yonna y'aba 7th day mu Uganda twagala okusiima President w'eggwanga lino n'olukiiko lwe olw'okwagala abantu be, olw'okwagala abantu ba Katonda. Enteekateeka zonna zikolebwa lwa bulungi bw'abantu era twagala kumwebaza nnyo ng'ekkanisa. Ng'ekkanisa Seventh Advent Church ekimu ku bintu bye tussaako essira bwe buyonjo, kitundu ku bye tusomesa, kitundu ku bituyamba okuzzaawo ekitiibwa kya Katonda mu bantu, obulamu nsonga nkulu. N'olwekyo bwe twawulidde enteekateeka eyo twakyagadde nnyo. Era enteekateeka eno bwe yajja twagyagala nnyo era njagala kwatula wano ku lw'ekkanisa tuli ready okukolagana ne gavumenti ku nsonga eno. Ffe okusomeza okwabaddewo mukonaazizza kubanga okusomeza okwabaddewo Ssabbiiti etandika Friday kawungeezi paka Saturday kawungeezi, tetuyinza ate kukolamu mirimu mirala. Naye nga
ekibali kitusiiwa kyekyo pulezidenti bw'atukkiriza ffe tukole ku Sande tugenda kukola asiimire ddala n'eggwanga lisiime era tugenda kutuula mangu ddala kumpi twatudde dda n'abalabizi bali wano tubasaba bakulemberemu okulaba ng'enteekateeka eno ekolebwa bulungi ku Sande tukeera mu nteekateeka era tugenda kukola era eno naffe ejjeeno eyo sembayo tugenda kulonkinga mu butongole tubeererewo ddala ku Sande zinakuba basatu twagalira ddala okukolera ddala omulimu omulungi twakkiziganyiza ne gavumenti okusinza tekuvuddeewo okusinza kutandike ku ssaawa 4 ku kanisa naye mu maka gammwe tumanyi mba mwaguddewo dda sabbiiti ngere bwe twali mu covid tuwabeeranga waka naye kati ku ssaawa 4 kiwonye omuntu atambula mu luguudo omulala agenda ku bibi okwegattira mu Adventist ku ssaawa 4 amakanisa gagulwewo okusinza kubeerewo ekirungi kuffe okusinza kwa lunaku lwonna. Twebaza President wa Uganda wamu ne ttiimu yonna okuba nti entakera batekawo enteekateeka okukuuma n'okunyweza obulamu bw'Abannayuganda mu ngeri zonna n'olwekyo n'ekyobuyonjo era kikola eri ffenna kikendeeza ku bulwadde nga pulezidenti bw'ayogera waliwo obumu bwe tusobola okwewala n'olwekyo njagala okwebaza n'ekkanisa olw'okujja mu lukiiko luno. Ndi member wa Seventh Adventist Church naye nga ndaba nti kino kituyamba okulaba nti tukwasaganya emirimu gya gavumenti oba enkola ya gavumenti ate n'okusinza nga tekutaataganyiziddwa era nebaza olw'okuba nti tukkiriziddwa ng'Abadventi okusinza okulongoosa ku Sande. Yenna amanyi omuvubuka oyo oba famire y'omuvubuka oyo mbu ayitibwa Akram munange ali ku kyeyeeyo naye si birungi si birungi nga woli mu kuba nti naate olaba akatambi ako talina kyayogera naye bw'atyo bw'asiiba ng'akola atambula dde naddeeri naye ate nga munnange talina akyayogera n'olwekyo woba omumanyi osobola okubeera ng'ate otegeeza ab'eŋŋanda ze naye nga munnange obulamu bwe tebutambula bulungi katubeere nga tukuwa akatambi kano babeere nga bagezaako okwongera okunnyonnyola. Gwe wenna amanyi omuvubuka ono bamuyita Akram bw'obanga omumanyi twetaaga ku buyambi linnya bamuyita Akram asula wano tayogera wano ku Union ku Titanic building nga bw'omulaba ebyo byakola so twetaaga amanyi ku bafamire ye amanyi muganda we taata we bazadde be twetaaga ku buyambi okumanya ebimukwatako. Bwe tweyongerayo Pastor Aloysius Buginga akyagenda mu maaso n'okulumya abo abaali bagamba nti Susan Makula atagenda kuzaala simanyi nga mwayogerera kapeeno bannange naye Mukama yeebazibwe munnange Pastor Aloysius Buginga ne Susan Makula mbu baafuna abalongo okitegeera kale no Pastor Aloysius Buginga akyagenda mu maaso n'okuba nti naate ayanukula abo abaabogereranga abagamba nti Susan Makula bw'azaala ng'omuntu aba afudde si bamusabo aboogera ekyo ba mu kyaki aboogera bwe batyo ba mu kyaki n'osanga mukyala musumba in courts mukyala musumba oba musumba yennyini oba omukkiriza ng'agamba oyo Susan Makula n'azaala omuntu ng'aba afudde wa mu kyaki nebaza Mukama nti yatusiba eddiba nze ne Susan Makula yatuwa eddiba eddala byoyogera biruma ggwe tebitukwatako naaka kubira Mukama ezangalo ez'amaanyi nsaba Katonda akuwa amaanyi akuwa omutima gwe akuwe eddiba lye akuwe omusaayi gwe setaani ne bwe yeeri obuguju osigale ng'oyimiridde buyimirizi mu linnya lya Yesu kubira Mukama engalo ez'amaanyi ez'awaggulu. Ya ne kano kenka kubuulire machazi waliwo ekibinja kye bayita
paka kuwulira bubi bajja kunyigiza paka kuwulira bubi naye Mukama yeemalirira ng'ali bw'omu ku ludda lwo oli muwanguzi mu linnya erya Yesu wandizikubidde waggulu Mukama yeemalirira Mukama yeemalirira Katonda gwe tusinza bamuyita self existent self yeemalirira bwaga nti nja kuyamba bajja kuyamba baseba ne bannyabo gwe nnangirira ayambye mwe ng'okyalowooza nti olina ebizibu abantu balina ebizibu abantu balina ebizibu twegatteko tubeere ng'ate twebaza Hajji Bakaluba Munango olw'okwagala abakyala baabo ababiri bonna abasanyusa kyenkanyi bwe ndowooza okiraba abakyala abo ababiri bakolagana naye kati bateekemu owookusatu bw'ojja okulaba olutalo awo nga wabataddemu owookusatu bayinza okulwanyisa owookusatu era Hajji tokikolanga okuba nti naate obayingizaamu owookusatu okitegeera kale baabo basanyufu awo naye maama Hajji weekubidde erudda sayidi emu wagisanyukidde nnyo okusinga sayidi endala anti olaba wenjagala okuba nti nno ntabula ate munnange bakyala ba Hajji naye nga Hajji ndabako eyeekubidde oludda obwedda ttekeemu agiteeka ludda lumu lokkalokka enewalala obwedda tasanyukirayo nnyo naye kyonna kye kiri Hajji musanyufu ne bakyala be okitegeera bwe bityo nno we biri bano nze sifumba na mujja wange ewa Hajji kisoboka mu basiraamu kisoboka okitegedde nno kale katubeere ng'ate tweyongerayo okusabako n'okwetonda kwa Honorable Ssemujunganda abannuupu bakyakuganye bo balaba nga Honorable Ssemujunganda mbega Mbumbega ayagala kwesembereza wali Robert Kyagulanyi bw'abeereko okubega kwakola okitegera Mbumbega si byaffe by'abannuupu teri kigoba Ssemujunganda okujjako ebyo bye baakola wammeyako omusiriwaza sembera wano nkubreaking it down kinaabeerigwa okusalawo okukkiriza okutsiriwaza naye bwe naamala obikunyunya I know it will make sense so omukulu ono katutandike n'ezimu ku statement ze yakoze then olekotegere nti omukulu atandise otomeregana n'ebiki n'ebigambo bye omugezi wammwe atandise okutomeregana n'ebigambo bye gyatugende empola ate kalabe ng'okkuse tokalabanga oyayuuya I didn't have the same facts as Kyagulanyi had. At the time he left, that was my thinking. Today I have a different thinking. I didn't know that the system had collapsed to that level that they can arrest the main opposition leader in the country. I didn't know. Njagalawo makingewo nnyo. Yagambye nti he didn't know that the system has collapsed to that extent that they can arrest the main opposition leader or candidate. Njagala wano ogendewo mpola ng'omaze ofuna ekigambo ekyo omwami ono abadde mu FDC for years under Dr. Besigye mukimanyi mwenna okujjako nga wazze mu Uganda nti Dr. Besigye has been arrested countless times and he has been a main opposition candidate before Kyagulanyi naye omwami ono akugamba he didn't know that the system had collapsed to that level that they can arrest the main opposition candidate akitegedde kati ku mulembe gwa His Excellency Kyagulanyi wow Ssemujunganda you are becoming a clown kati ako kavuddeko olaba ti omukulu atandise otomeregana n'ebigambo bye ekimugoba njagala otegere bino byayogera ekimugoba si bano bayogerako nti bebamugoba wabula ebyo bye baavunjaga njagala weewuunye why is it that atandise okubeera ku run after nga batandise ogulumbya Anita Amongi awo namu kalulu abadde ajonkera NUP ajonkera bafutu soja jukira awo namu kalulu Anita abadde ayolesa eryanyi omukulu nga kwe yeesigamye olw'ensonga nti abadde alya naye bwe badde bavunjaga naye ebintu bwe batandika omugulumbya then he started being in fear kuba yamanya nti kebakutoona abadde omu ku baabwe then ate nga gwembadde nvunjaga naye byenvunjaga naye kati akange kaweddemu so he had to run but his final destination teyali Saudi Arabia
yali alina kugenda mu America oba any of European country, but ekyokukwata direct n'agenda mu America oba emu ku nsi za Europe kyandibadde looking obvious nti onadduse olwa bino ebitambula kwanita amongi. So mu mbeera ya butakifuula obvious yalina kwefuula agenzewa ku umule Saudi Arabia, kubanga mu mind y'Abannayuganda nga bw'otulaba kirwawo okusinkinga mu mutwe gwo nti asayira musiika asobola okukyuzinga Saudi Arabia. Era omuntu bw'ajja n'akuguza nti nagenze ku umura naye bwe nalaba embeera ng'etabuse n'ensikamu buleeki, obutakifuula obvious oba ntegeerekeka bannange njogera n'abaakoowa basiriwaza omugezi wa mumuli ajatufutyanka. Era mark my words, ssemujunganda tatukooya agenda kumaliriza agenze mu America oba emu ku nsi za Europe. I'm telling you, bino mbibagambidde wano. Saudi Arabia is not his final destination. Eyo yali strategy kubanga ebiseera bye yagenderamu byebyo ebiseera mwe bagulumbiza ennyani Tamongi. Kati ate yali talina kulwawo nnyo Uganda nga bw'okyalwawo ng'okyalwaza bayinza okuvuba, yalina kwesogga Saudi. Bw'anadda wali mujja kijja kubeera obvious mumanye nti onaddusa olw'okuba munyanyi we bamukolaki bamugulumbya. So that is the case. So taddawo n'atufumba oba n'akufumba gwandaba mbwa kati essaawa eno bali bamugulumbya. Otandise kubeera threat eri Museveni ne mutabani we after losing your constituency, after losing your parliamentary seat. Nga wano waberera mu parliament watubuliranga toilet paper Museveni yesanguza ya kawumbi ekikopo mwanywera obuugi obo kyabuumbi musanvu. By then you are not a threat to them. Ngochaina ne constituency you are still an influence, you are still influencing a constituency, influencing people. Olaga nti wali threat. But after losing all of that, losing your parliamentary seat, losing a constituency, is then you have become a threat to government. Mwebanage kyomulaba kimaking a sense. Kuba Museveni omuntu yenna yena gwana negotiating naye oba abeera threat gyali yo yaba ina numbers. Kati omubaka oba ina constituency kitegeeza you have people who believe in you, you can influence those people to overthrow Museveni. Kati after becoming toothless is then you have become a threat to Museveni. Mukabuke one ekimugoba si Museveni simanyi na mutaba bye balya munywanyi we bamuvunjaga omulaba mukalulu wonna yeyolesa amaanyi ng'ayogeza maanyi naye kasita batandika okunyeenya munyanyiwe. That's when he started living in fear. Kati yalina okutawanyika bye baavunjaga bye bimuddusa embiro. So tojja kusiriwaza bantu ate bw'oba wakugenda mu America oba mu Europe genda ebyo mbibagambidde totumalira budde ffe twakubuuse bannange njagala mbitegeere bino. Ssemujunganda atakufuba kati gwe muntu gamba bulijjo nti mugezi huyo atomeregana n'ebigambo bye goyinza oŋŋamba otya. Ssemujunganda at your level, the time you have been in FDC, the countless times they have arrested Besigye wali tomanyi nti beini candidate they can arrest him. Obitegedde kati ku season ya Kyagulanyi gwera nga totegeera nti nga wano waliwo ekitagatta. He started living in fear. Kasita batandika okugulumbya Anita Amongi bayina bye baavunjaga. So tadda wano essaawa eno embeera gy'alimu anoonyawo yeekwata. Tolaba nti buli afa yeekwata ku nnyina. Buli munnabyabufuzi ng'embeera etabuse ayagala kwekwata ku Kyagulanyi tekijja kukola. Oyagala kwekwata ku Kyagulanyi nga wajjonkera wano bafuutu soja. Omusajja ono okumanya Ssemujunganda is totally unprofessional. Yayimirira ku leediyo noonyeza ka vidiyo ako kambuzi n'agamba nti Secretary General wa NUP bwe munaamukala bimujja kantagingamu David Lewis Rubongoya yamukubira essimu n'amusuubiza position, and that will be okay. But ekyannuma, a person at your level, so you have held a private conversation with someone gwe nojja nogifuula public. Singa ebyo David Lewis Rubongoya eyagala bifuula public yandibipostize ku Facebook ye, yandibyogeredde ku TikTok ye, nagati bana Ssemujunganda njagala kukola bwe nti someone has held a private conversation. Kitegeeza conversation eri wakati wamu gwe nojja nobyogera ku radio. Ekitali kibyo kusuubiza because buli politician yenna ekirooto kye kuweereza ku ggwanga lye. Nawe kenyini wajjonkera bafuutu soja noga nti Kyagulanyi ne bw'aba akutta obuyinza bo tajja bayita ajja kuyita mmwe. Ate kati Secretary General akuyisa akunnyonnyodde atozze byakugambye buba tobibayinze
respect yourself and respect the conversation you had with the man. Naye okumanya basajja mu muli bazibu muli bankwe wajja nobikuba ku radio era nalaba video nenga ssemujunganda has lowered himself to this level. You held a private conversation with someone no jebye mwayogera no olaba ne bwembanze kimbuyege sisobola kuddira oba njogedde ne David Lewis Rwongo ya njogedde ne Senyonyi njogedde nani nenjogedde naye mboozi ngebadde wakati waffe nonsanga nga njikubye ku internet tekikola nawe kenyini atuni yogamba ona atafuuse eki kati Honorable Omulamba nokola ebyo ekimogoba si Muhoozi na Museveni bye bakola bye bimuddusa muyina bye mwavunjaga oli wano tutimba bbula buli afa yeekwata ku nnyina buli munnabyabufuzi ayorekera emagombe agala kwekwata ku Kyagulanyi you have just realized now the times they arrested Besigye ng'oli mu FDC tewamanya nti bayoola otegedde kati mbu ku mulembe gwa gundi ate era naye kennyini najja musajja atunanyonyola nti munnange I'm in fear for my life, that's why I've decided to nabyo byennyini ne mubikuba munywanyi wo olwamuvuba n'omanya nti ebintu biri stupid serious kati onoonya wewe kwatala kwata ku Kyagulanyi mukwano buli omwabere mu layini ye ate bwoba wakugenda mbagambye ebigambo bino mark my words Ssemujunganda's final destination is not Saudi Arabia. Ayina okwesogga Europe oba ayina okuyingira America. Yes, I'm out. Bwete tamuda wademulabi mulungi ala kwekumira ku News Pack channel kankusobere ngo subscribing ngo likinga no kuleka obaka bwa mu comment section. Bela bulungi weraba.